from them. And we have another one today. You have seen him especially on Facebook. He's a blogger. Ebimwogerwako biyitirivu, and one of them kyebasinga okumwogerako is yagenda e Bulaaya okuyiiya obulamu n'abeerayo decade eyasooka eyokubiri eyokusatu eyokuna aba ayingira mu yokutaano n'agamba ewamwe waawo kanzire ku butaka. Isma Olaxis lyerinnya lye mutera okuwulira gwe tulina mu studio. We're not talking politics, it's about him, because today ye gwoyo gwe tusiimye okukyaza. Nze Farida mwasiza mutya? Yes, Isma tusuubira lyerinnya lye ettuufu, yeyongerako erya Olaxis. Mpulira bakwita ne nobody else. Jaja Gudu, Jaja Nice. How are you? Salaam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpulira essanyu lingi nnyo okubanga ndi ku mwasize mutya ne Farida. Omanyi ndi big fan, ndi fanatic, oba ndi kiwa mwasize mutya. Oli crush. Yeah. So bulijja abantu bangamba Isima bakukyaza ku TV bulala, Farida tayinza kukyaza. Bakujerega bazalawa. Ne banafuya kumbe nga ngenda. Alhamdulillah ntuuse. Kala ndi maaso gane. Farida nakazibwe. Wow, nage nsanyisa okulaba. Naye oyogera nnyo Isima, nkulira ng'onzalawa, onvuma, onjerega. Njagala osooka onneetondere mu butongole tutandike bulungi. Bannanga balaba mwasuze mutya mwenna. Njagala obbategeeza. Naawe okkiriza weetonde. N'ebigambo bingi bye njogerera Farida. Ebyo byonna ebigambo biva ku ki? Ku passion yakwagala nnyo muntu, ng'omwagaliza birungi byokka, nga buli kamuntu kakuwulira kakwatako. Oluusi ne weeyingiza ne mubita kukwatako. N'omuvuma. N'ogamba biki saagala Farida akole bw'ati. Bannaye abalala mwasuze mutya. Bafaani ba Farida. Nze mumanyi Isima manyi okuddamu ne mbabulira ekituufu. Munsonyiwe mba nali mbanyiizizza, munsonyiwe naye nga wano wendi. Be bakusonyiwa oba nze? Farida nti gwe bafaani bo ba directing opinion yo bangi nnyo. Nze sometimes wengenda ne ngamba ati let me attack Farida, mba njagala buli reaction. Naye nfuna n'amasimu g'abakyala abali prominent balina n'ebibiina eya abroad. Omukyala nga faani wange nampandika nagamba Isima nkwegayiridde nkwagala. Farida bimaama. Naye weesonyiwe Farida, abantu wabawaazi. Abantu banwanira entalo. Allahu akbar kabira. Okituuka ku basajja. Isima Farida muveeko naawe. Abagagga Farida muveeko. Kyokka ate nze tebambuulira. Yewanawo okutakula kubanga neffe babloge. Munoonya kibawa namba. Olaba Beehive. Noga kati ngenda abakwata mu eki? Mu kibundi ky'enjuki. Kati wetubeera naye nga tebiba personal. Biba just nti you are mentioning a prominent person. So that people can the reaction for blogger banoonya reaction. Mwagala clouds. Anze sekoyinaako buzibu. Nze no wenkukyayira oba onkoze eki. Ye nkyawambuzayo katono okufa katono oba ekyawamu ki. Ekyo kyeyogerako nnyo. Abantu okulafa abasiraamu tulina okitegeera. Nabbi yage mutuuka myaka 5. Mmanya nkaaga. You live by the precious, by the grace of what? Nina nkaaga kati. Na Isima bulijjo mpulira ogamba olina 57. Ati ngendera mu nkaaga. Okay. Tusanyusa okulaba. Kale nnyabo nange. Wasuze bulungi? Asuze bulungi alhamdulillah. Naye weebase Isima bwe nakubidde akasimu. Sinnebaka. Simanje wajja essimu eyo kubanga essimu ya Museveni. Eno simu ya Museveni. Naye ng'egye wafunye ennamba eno. Ate lwaki gwe okwata essimu ya Museveni? Anti ennamba eno layini eyogera na Museveni. Yeka yagiye. Kati layini eyo Simanje wajja. Oba yennyini ye yagimpadde. I don't know when I was connected. Naye nasanyuse. I kept on saying it's new year. Banzije ku internet. Basically tuli mu dark. Kati TV nga NTV moso mwasuze mutya weekuyita. Ate no toli ku NTV koka. Oli ku Spark TV. Yeah. Oli ku Facebook. Oh my God. Oli ku YouTube. Nsanyuse nnyo era Katonda mwebaza kuba wano tebayitawo omuntu atalina kyakoze. The fact nti ndi wano ndi w'amaanyi ninga MP elect Segirinya.
tusuubira lyerinnya lyo lwaki tulikozesa it's a very beautiful name sirikozesa just nti wetugenda ebweru eyo abantu tebatera kukozesa mannya gaabwe kubanga of dubious ways engeri gye bayingira buli muntu atera okukonsiringa namba ye erinnya lye kuba ligenda mu details netukozesa nzi nicknames naye nga baali ntuma mama wange banzaala nendwala nnyo nantwala mu ddwaliro nga wakazaalibwa nga banzadde awo nenfunamu omusujja kati obulwadde bwampisa bubi nga buli ajja omulaba bamubuuza bebi ali atya ng'agamba tusuubira kati awo ne bantuuma tusuubira ajja kuwona kati nempona naye nga yali tansuubira kukola ki sirya kati lyekika libeera ki Lubega oli Wangabi ndi Wangabi maama mukadde taliyo nalaba yafa recently maama omukadde yafa oyanzaalira ddala naye kiri nti yali teyankuza yanzaala mu high school ng'asoma Nkumba namutabuliiki namufuna kati ne banzaala between mutabuliiki ye taatawo kati mutabuliiki mumuyita mutabuliiki tumuyita mutabuliiki ne baganda bo bonna nze naddala muyita mutabuliiki kubanga mutabuliiki nange era ndi mutabuliiki naye teweeyisa ng'abatabuliiki neeyisa ng'abatabuliiki Farida kusaala ku musaala byonna togwaswala era tubula nti nkola program bagiyita ku ssaawa emu mba nazza live zange ku ssaawa ki kuba basically mba mmaze subuhi nga otandika lunaku bwotwe wolutandika so bakuzaala emyaka 5-7 emabega banzaala ku kyalo ki nembeera nga taata wange yanzaala omu nendwawo ebbanga ddene nga talina mwana mulala era basisita bange bonna balinga baana bange gwe first born wa taata naye yali mu high school yali mu high school nga taata wange yali ng'alina eggalaji wali mu Ndeeba makanika nga sisita we yafumbirwa ambasada Yunus Khalid kinene nkutumiddeko nnyo Kagoma ne madamu kati taata wange yatandikira mu bulamu bulungi sisita we ng'afumbiddwa ambasada bali mu America bamuweereza amamotoka avuga ina galaji wasangire muwala ng'agenda Nkumba kusoma n'amuwamu ku lifti nga obimanyi nemuvaamu isima ate mama wange nga si musiraamu famire ye nemugamba okweyongerayo soma twala omwana gyakola ki gyazaalibwa mama wange n'andeeta n'anteeka ewa tata wange katata wange yali taliiwo kati awo buli egambye empewo n'empitamu bagenda okudda sokoleke yakuleeta n'akuteeka ku garaji ku lujjaawo ewakaawe oba ku garaji mu kibookisi ng'olina ennaku mmeka ntono nnyo kubanga senga bange baliwo bagamba ntono nnyo ate nga ajali eyo ne maama naye badda nga empewo empiseemu kibula yantwala muki mu ddwaliro kati awo nenkula nnyo ne ajati maama muto ate ate ajati mutabuliki yamuwasa ali 17 tansinga nnyo bukulu yansangawo nga banzaala ne bamuwasa katuli ba mukwano nnyo era mutwala nga maama wange nnyo anjagala nnyo yakutuma ne yatusuubira kubanga maama nzaala saabirako nnyo naye tomumanyi namumanyi namumanyi afuta P7 naye ng'awo abeera America nga ye yakunoonya oba taata yagamba mutabuliki nga yamumanya antwalayo mu Ndeeba jjajja wange abeera wali mu Ndeeba nga abeerawo mu Ndeeba mutabuliki nga antwalayo naye mutabuliki alina nnyo eddiini ate mama wange si musiraamu kati nga maama mulabako ki lumu mama wange ng'akolera ate mpidde ogamba yali mu America anti nga mulabako lumu nga zze naye nga tannagenda ng'akola ku Bulangiti ewaji Moses Kigongo accountant n'agenda mu America atuzaala abaana 4 basatu bawala kati omu abeera Boston omulala Nancy mu London omulala mufumbo wano nawe wali Sweden kwegaye yatuyamba nti nenkomawo ate we nakomawo n'alwala nensobola obbawo mulwadde nensobola n'okubaawo nga muwummuza emirembe amiina awummula emirembe kati ate nemba nga wendiko kubanga kati amaka masibe ebintu byonna weebiri naife tetuliiwo so kati wendi nsobola okumaliriza n'okunyiga ba anko yali yavaayo London mu America oba yali azze ku kyalo London nga yali tayali wano ng'abeera wali Lugoba yazimbawo Lugoba ku lusozi very nice house alina obulamu bwakabi tuli bakulu sister bange balina abaana bali UK and America
Basically nzaaliwo ate anzaala omwana omu omulenzi kati okuyiga ba anko bange eyo ku saidi ab'ekika kati ani akuuma amaka ge tewali twasibawo gate bimaka twasibawo tulinze tunamaliriza bino lumbe ebiki mu campaign then we can see what to do. No, okay. Isma wakulira mu nsimbi no. Saakulira mu mbeera mbi nnyo tabuliki yalinawo ku ssente sister we nga yafumbirwa ambassador yatuyisa bulungi ne tukula ne nazaala abaana bangi tatanga alina abaana nga 40. Gwe first born. Oyina bato obwo asatu mu betwenkana naye nga bawala. So ne tubeera ng'embeera nnungi nsomedde mu masomero malungi nsomera Nkoyoyo boarding primary school nengenda Gombe nengenda mu masomero kubanga nkuba nnyo omupiira kati oli musambi wa mupiira ebyaddala Farida nze mbadde mu Bunamwaya mbadde mu ttiimu ya coach Jimbo mu mwaka kinga maze emyaka 4 mu mukaaga e Sweden omupiira gwami nagukuba ebbanga nkubidde mu Bunamwaya mu primary mwonna amasomero gonna gensomyemu mbadde musambi wa mupiira. Era wasomera nnyo ne ku scholarship. In fact tezalinga na scholarship oba scholarship kubanga nze nzijukira bayinza okumpita Namugongo Muyingo essomero lino nendivaamu nengenda ku standard wali weeroboza banjagala nnyo nteeba nnyo. What support your national team? Nabiriko nebya national team naye nga birina competition y'amaanyi olina okuva ku bintu bingi mutabuliki ayagala nnyo nsome ayagala mbeerooya kuba nze ndi mugezi primary nafuna 4 okitegeera secondary ndi mugezi naye nga mu secondary nofuna me kati sizijjukire naye nga nali mu basinga ne ku S6 era nasoma bulungi nengende Makerere ngolo tute combinations ku S6 nali nkola Hague ndowooza nga stroking eki atoleka wali wakabi mu history nnyo nze ndi wakabi ne ku university sifuna nkuliteeke nze isima mbeera ku normal progress university wasomerawo Makerere nkugambye mbeera ku normal progress bicom external ate tubaayo batono naye sifuna lo yaganirawa sente kati ebya lo nalina kyali watakadala Bashiri Lubega Juma abekawempe balina olugezigezi kati bonna balooya kati nogamba kanjawukane kuba n'engamba wange kati omanyi ku university walingayo ekintu ky'okwejerega nga wobeera osoma social science nga tugamba oyo ali mu social circus nga wobeera okola BBA nga tugamba oba binga arawundi kati ng'olina onnoonya koose ekugyamu eki kati bicom external nga tusoma batono kati nga tugamba ffe tusoma batono biri complicated bwotyo n'osubwa lo nze ndowooza tewaweza max zikuweesa lo oba nalina ne fiya ku lo omanyi ng'ozzeemu ku university nasoma bulungi omanyi lawyer alina okubeera very composed very calm analyzing ensonga ze kakati naye weetunula muno nga sigenda kulwananga n'abalamuzi waliwo abalalu balooya mbamanyi abalalu bennyini bakwano bange naye nga bagezi but because ku university nalina ebirowoozo bingi nga ssente tewali mutabuliki zimuweddeko mbeera ku Wilson Street mu masimu ate olweggulo nensoma nga lo yeetaga concentration masimu ng'otunda nze mbeera ku Wilson Road okutambula oviri ku Pioneer Mall mpaka eno emirundi 10 olunaku ng'oyiriba bantu bampitako n'omulokole isimu mmanyi nze njogerera essimu mpaka omuntu wagigula nze nakolanga wa Mufulema Yanja muganda wa Kamiliyoni kati nga nze njogerera essimu era nalwako nnyo ku Wilson Road mpaka mukwano gwange omuwala we yajja amuyita Koni birungi nangamba isima street zeka zikoze eki nga degree tonagimalako obanga iwedde nga nagimala nze sifunanga ku mulimu wali toyagala wanoonya ne bigaana nanoonya ne bigaana ate n'ekirala nga street zinyonoonye nga abantu ba ku street boogera ku mitwalo gya $, abakola mu banka boogera ku mitwalo 3 egya Uganda tufudde siva ku street nembeera awo namufuleba ne medicine awo wonna Wilson bwe tubeera tuba mu kuyiiya mpaka Koni we yaŋŋamba obulamu bulayika bukoze eki buganye ne Koni naye yali ako ku street yali abeerako muwala omugezi naye ng'abeera abroad kati najja naŋŋamba tugende Sweden n'ogamba nemugamba tugende nga siwuliranga ku Sweden simanyi na bibeerayo
neno ga tugende tunalabire nga street zisusse empalata enkutuso omusana gunjo kya nnyo wakati empalata nga yakukeera tewalina emyaka nga 23 n'ensooka nnoonya ssente zeisman nayagala nnyo ssente n'okubeera awali abagagga bantumanya amawulire kati ngamba mpulira emboozi z'abagagga Giant Eagle Pike mbeera neetawula wali wonna abagagga we bakozeho zitavani babudala sudi manya Karimu Hiriji inze ndi peregesi wa mbagagga oleta amawulire leta chai leta kuvadda bagagga mikwano kati Wilson yetu yigiza naye bakwesiga batya anti banesiga kuba abagagga baba board nze nina emboozi yabafiiriddwa abazaaliddwa emboozi yogirina kati abagagga baba board ngende yo munda nenyumiza entuufu ey'obulimba Kalimu ne munyumiza emboozi n'asanyuka nakukwagayo gumu ate abagagga bafuwa etaano abantu tebataka okunjagala abantu abaveebweru okubaleetera buli kintu ze kyontuma kyonna mba nkiina ne bwontuma amafuta ga nnyonyi mba mmanyi we gali ku street tetugaana kintu oli wagamba oyisima olina ennyonyi gy'otunda nga ya waliwo ennyonyi nogaana ogijjawa byonna ebyo tubimanya luvannyuma naye nga gamba waliwo ennyonyi okitegedde so somehow somewhere streets zine engege ziyigiriza omwana kati wembagatte bya street nebyensomye okubloginga kwagenda okujja nga mmenya mu jjenje ekkalo sako n'ebigambo bye bingi ne peregesi byonna ate ogatteko soma babloga bangi nze yasoma simanyi awo nkugambye nabo nina obbabuuza mbamanyi bonna naye ga nze yasoma kati ebyokwogera biweddewo ebya campaign tojja balaba naye nze bukyandaba isima nze nvuga sho kati Konya ngamba tugende ku Sweden Konya ngamba tugende Sweden kati waliwo famire eriawo Kazo ya Haji Kazo nkutumiddeko nnyo Najati Kazo twali tuyiba mukwano nze ne mutabani waabwe n'afumbibwa kubanga nange nali mpeddemu amaanyi naye bwe nakomawo nengwa mu mikono emituufu watandikira Wakoma street naye kati nalina abantu omanyi overtime kati Farida oli muto ojja gaggawala ng'otuuse eyo myaka 5 bakwano baba batandise ofuna obwa minisita babafunye ebitiibwa kati nange nagenda okudda mu mikwano gyange ate balina ebifo ebyaki ebyamaanyi MP Kampala Central n'ogamba kantandikirawo Farida Sudiru abanene bonna nga gwo bayina kati eyo omukisa ogufuna after time kyovolaba nti Amisi yawandiika katabo n'agamba success is determined by yourself kati nze okubeera ku mwaso ntya nyinza oba nga successful okitegeera oli okuzaala abaana okitegeera oli okuba omulamu so it depends on what you call success to you okay so mutuuka Sweden tutuuke Sweden mukisinga bakkiriza airport oyo Koni mwagala nnyo okumanya mwagala nnyo nti neebweru empapula okuggwayo yali Koni yankola ebintu byonna wali migration nga luza twagalana so naye nga tuli ba mukwano nampa empapula ensobi yokka gye nakola eryeje butawuliriza akututte Farida Bulaya mulungi naye olina owuliriza akoze eki akututte kati mwave eno nga mubaze nti otandikirawa oba wagenda otuukeyo ndi family ndina omukyala natuuka n'ebweru nina address nina ennyumba oli byonna yakola ki ayina okitegeera ate yali afumbiddwa mukwano gwange nga ate tuli ba friends for life kati abaana ng'ali lubuto omwana w'omukulu nga mmanyi nembeera nga ndi mu good life natandikira mu good life Koni nambulirira ebyokukola naye senga bye yaŋŋamba bye nakola senga ndyoke yakugamba ki yaŋŋamba Isima teweewolanga tojjaayo kintu ku credit kati wali weewolera ki omanyi Sweden enyuma Farida otuuka mu nsi n'olaba TV ya Kavu ne bagamba kasita ogisobola ogyagala tugikuleeta ewa Koni tewaliyo TV oba olwo nga otandise okufuna ewa olwo empapula woozifuna oba olina access ku bank kwewola abantu bakkubira system zikkubira kyakutwalira myaka emeka okufuna empapula nze nava wano already nga nina residency permit nina residency permit era ne residency permit enzikiriza ne kati bayongerako permanent resident after 2 years
olwo nalina access era kwa mukwano wange yantuma erinnya all access kuba nali sizina nga ngamba nenfuna empapula nja kuba nfunye all access wava eno nga gweyisima Lubega tusuubira kati all access nalikolerawo ng'empapula zizze kati ngamba kati nina all access kati kandi amabanja geewuunya kati nga simanyi tugendeyo ku pate ne bagamba banka kadi yo beweddeko ssente basobola okuwola banka kati ng'oteekamu ng'ekuwola naye nga okuwola okwo toliddayo funa looni banka weeraba nti ogenda mu minance tebakuwola wali ofunye omulimu ko niyanfunirawo omulimu okola ki nasooka nenfunaawo omulimu nasooka nengenderawo mu kusuula amawulire okusuula ogenda n'ogajjayo n'ogenda buli nyumba ng'oteeka ng'olina akagaali ng'oli nze nali simanyi nti ebweru waliyo ennaku obulamu bwe nali nkuliddemu nze nina basisita bangi n'engoye banjoleza bwoleza up to now okitegeera ajja agamba Sumaya Amina ngende waisima mutereze bintu byaisima nze tebanzuukusa ku makya nti nno simanyi obudde bukedde wenzuukukira natuuka mu nsi Farida nengaba amawulire engalo ne zeesala nenkola enkwawa zino wenzo ga bodde builder kuboga situluuti toyina kagaali ko gatambuliza kayina ne kagamba okusoma kukulu bannange abazungu yaŋŋamba buli ggulire buli kalina ze ssente nenonda ogenda ku buli nyumba flat ziringa 2 nenonda district nti Kampala ng'erimu flat nga gwogenda oba amawulire buli lunaku Farida nakaabako mu winter amaziga ne gatulukuka ne nga nze njala kuddayo ka mu mwaka ogusooka ng'engalo zinsaze ekirungi koni yali connected alina mikwano gyawo abalina bakola mu bakadde ne banconnectinga nengenda mu ddwaliro y'abakadde nga nkiriiningira kamotoka ne nga nze isima mundeke mu kiriiningi nga ndaba nvuga kamotoka just ku makya kayoza olwo amawulire ogakooye olwo ngavuddemu obulamu bugenze butereera nga ngamba bandeyigadde oluswidi puli abasajja buli maka galina okufuna amawulire buli lunaku kati district nga wogifunye naye nga simanyi tekiniiki kati luge mwana ngamba omanyi omulundi ogusooka nti gasuule naye ngasuula mu bbiini gonna kati nangamba ddayo ku mulimu oli mu mulimu ozannya kati abakadde bagaagala nnyo mubaamu emmere biki bagenderera ebintu byebasaze ennyama eri ku mmeka kati flat yonna oyinza okuba ogigabako amawulire nga nti bagaagala naye nga kuliko obukadde only to old people n'atafuna bawulire abo alooperawo kakati oli yangamba gasuule gabwereere basasula gabwereere naye abantu balabamu ebintu ebyokugula kyekitundibwa abasaze batya abakadde balabira omwo mubamu ne kuponi tyawa anajja mu kuponi kakati bwe ngasuula nga tekiniki sigimanyi nangamba onoddayo ku station ojja funa complain anaddayo nanfunye complain yes nya kati nangamba abo abana bw'olina okuwa kwekyo kyonna ekibangiriza naye nga wali amawulire Farida abakyayina abawala ne batuuka mu mutwalo naye nga nze nkola nesunga 8 nga nfa ko ninanyamba nefuna omulimu akasente ne kajja naye nga ate nina kenina omuwaayo okitegeera nga ye mukyalawo nga ye omukyala kati nazaala nesitula abaana bakuba ebifaananyi byonna nobakyusa nobala byonna mbimanyi nga nebbaawe waali nga yebbaawe nga mukwano gwe nga bakola nnyo omwakola misana omukiro kati nga nze embeera n'abaki n'abaana tuli family like tuli wetuti okitegeera era nga ngamba wano koni nga ndaba abaana be balabika bulungi nga ngamba Mukama Katonda njagala mbe n'abaana bange nga babeera ne Europe kubanga bali abaana olabira ddala ng'omuntu alina ki amufiiringa ati tugera tutambula 2:10 awo ngizeemu ku luswidi teeka okuluyiga teeka kuba wootaluyiga era oba omaze buki budde bo bakolera mu luswidi nenyingira mu kusoma tusomye bukulu twamala dda oddayo mu nnoozi ayi ogoni olwo okuddayo mu Sweden oddayo emyaka ng'eki kubanga bakuzaayo nga woolaba mu nasale nti nnoozi neesa munen uvet nti oyiga luswidi okay noddayo ng'omwana wa primary
kati kiremesa nnyo abantu bangi alabanga yasoma dda nagamba nze ngenda kwasiringa awo okawo yengeri yokka gy'osobola okufuna omulimu ogwa office oyina osoma Sweden oyina osoma omuswidi yo ekintu akigabira buki lwaki bwe watuuka tewatuukirawo mu kusoma nkugambye nasoma nafunirawo omulimu nga koni ayagala buli kimu kitambule naye nenfuna omulimu kati ngaokusoma nose ear mouth olabanga isima kigwotuuza mu kirasi ya nose awo nensooka mpumula osoma nensooka nzira mu kuyiriba ssente kati ng'oyogera otya nabo nkugambye ng'abamanyi mu lusungu naye oba omanyi mu luzungu you sense ekitegeera nga ngenda ebigambo mbigatta era nga street smart bwaba kubanga bifaanagana yokomel I'm coming ekitegeera yovirinte I don't want yovyetinte I don't know so ngenda mbigatta nekkoni ekiro kkoni ampitiramu naye ate n'amasanyu amalala weegali ndongo maato biki matalagaka omutabuliki n'agamba ensi nesooka etabuka ninaja tisinze aja tiyantuma e Bulaaya so ekijja kikole ki ate awo netusooka tusanyukamukko netusanyukamu matripu Finland Trinidad and Tobago Jamaica nkugambye awo obulamu bulina osookola nga gw'obuyina naye basically ate nga tomaze kati awo ngenda olaba nga simaze tomaze nga tebiwedde bikyagaanidde nno ddala amabanja geeyongedde kati awo emmala okukwatamu ku luswidi nensalawo neŋŋamba kati omugezi olina ofuna ekintu ekirala ekyokukola nensoma okusiiga painting. I'm a professional painter. I paint specializing mu kusiba wallpaper n'okupaintinga n'okukola floors ne tops naye nga ndi painter professionally era bwe nakomawo nga tonnadda omala okusoma painting ofutandika okufuna olw'emirimu egifuna ku ssente otandika okufuna emirimu nengwa ku muzungu nemutabbira ng'alina kampani eno nemugamba ogenda kufuna abantu human resource ejja kutawanyiza mumanye ennimi 15 mweyo ensi ne bampatya ne bandeeta wano tuzimbe awo ku Acacia Mall awo muzungu wange yafa n'okufa Acacia Mall yennyini mwe mwagizimba waliwo gundi kati bagitunze babadde bagiyitanga olaba kaana kazaana Big Mike waliwo babadde bakiyita Big Mike kati bakikyusa bakiyita launch something Lux Launch eyo nze yagizimba abazungu bandeeta kuva eri nenzijja nabo gwe wagipaintinga oba n'okuzimba okukola kuba nabo baali bakozi nemmaliriza era nebitagenda bulungi noddayo wali obaze nti bwe nzija kino nekikukwata siddayo kubanga mwaka kyogo Sweden mu 2010 nadda nemmala omwaka gwe mulundi ogwasookera ddala okudda bukyogenda after how many years like 15 kati nenkomawo family yange basanyuka kundabako kati nendowooza nkimaze nga tugenda zimbeyo Sudaani diru nga yamaanyi office ziri eyo Kololo somehow Abasudaani naye Sweden balimu okukiriziganya eyo nayo neefa nenzirayo butu nze ndowooza ninga omuntu eyakola balubu ngudde emirundi 10,015 n'osituka nga wenzituka kale akyo nkizizaamu n'amaanyi kati awo Sudaani bwagaana wano tewafunako kasente akawera awo tetwafuna diru yali etandika buki otandisi I expect naye ng'omulimu baagusiima bakama abo bagusiima naye nga wali mu top end negotiation diru ewamani bagitwala Congo yali ya Swedbank nenzirayo mu Sweden buto nensiiga ebizimbe nembeera depressed omanyi Sweden omulimu wali togwagala omulimu wali togwagala oba gwali tegufuna sente omulimu gwali gufuna kati awo nga nwanya funa mulimu nfuna omukazi family okitegeera ate kati awo mu 2011 nendwala muzira nafunamu obulwadde nengenda mu ddwaliro kati nga guva ku mirimu giri heavy omanye ebintu by'okusiiga ebweru n'olunaku lumu balubawa lwa gym na massage naye nga balubalira mu hours ezo kubanga muno ensingo
ate we nagendayo dokita natandika okunkebera nagamba ofaayo tukujjako amaziki olina famire nemugamba siina mwana nti naye ngenda funa ng'omukazi olinayo gwolengereza nga nina kati bazungu omanyi obeera wakatuuka ebwerwe era ndowooza wali oyagala kuwasa muzungu bakwanguyira abaddugavu omanyi babagamba nti balina golodi somewhere kati omukazi omuddugavu w'ebulaaya omuyite mmere ali ku katale mu bazungu si bazungu bokka ne ku muddugavu munne waki wakatale kati gwe ng'otajetinze muzungu nga abazungu benna essanyu liwedde ebyo omanyi osanyukamu naye nga waliwo obuwala obuddugavu kati kenjagala okukwatagana nako ekitegeera bakayitanga Miriam gaali kind nga Nancy ng'akola nampa kaadi ye nemba nayo kati nga simanyi we bayisa mukazi muzungu nga nina laavu ya Afirika Miriam nannema yali muzungu yali muddugavu naye muzungu embeera ze za kizungu kati si problem gye nafuna sisobola kutegeera laavu ya Uganda na ya Europe yanjawulo wagenda n'amaalo ga nagenda n'amaalo ga wano nga Miriam muyita mbalo nga Miriam jangu wano abawala bonna bamulinanye batunula bati ebwero yinzo ga mwala jangu wano you cannot Miriam ngayinza okunyiza nga Miriam njo kukuba nja kusalo ekigambo kyokka abazungu ekyayina omukubye obumazungu mukola ki eri ensi y'abakazi be batusalirawo be ba boss bakazi baana na bakadde abasajja temuli Sweden omukazi omujje Uganda ng'ennyumba ogimazemu emyaka 2 ne muyomba polisi nejja nekujja mu nju n'agitwala ogenda ku street yes basajja bangi amaka bagalekawo basula ntebe okiwulira omukazi yamwereetera eriisi yabaki kati nali simanyi we bayisa mukazi simanyi nti omukwatirako ekkooti simanyi nti omukwatirako baaga nze nga mmanyi yonna isima mbadde nsamba omupiira nina Ameeri yalidde emputa Rachel simanyi naba girlfriend nga 10 ne bonkyawo I don't care kuba mbasangayo ne wajjati nga bamuwolezaako bintu nti yeereesa ayolezaako mamba bintu naye nga saamuyise so I grew up nga mmanyi abawala banjagala nnyo you know kati nina arrogance ye Uganda era nti bwe nkomyewo wano e Uganda ndaba nga abantu sajja be Uganda nti bakola mulaavu byadda naye nga siina we mbagamba nga byadda kati zefanira part of me abazungu sinne bintu bisitaliza kukola tambula n'abasajja eyo oba tulina gye tuyita omukazi n'amuyitako n'akola ati omutima gwange ne gufreaking out kubanga kati Sweden yannyonoona otegeera siyinza kwana siyinza kumala geebaka ku muntu nti musanze Uganda omusajja bantu balina bali promiscuous so kati Miriam naakukyawa kumukubisa bigambo Miriam nankyawa naye nga tankyaye nti oba ki naye ng'alaba simu wakke yanze mmanyi alina okuneesibako ate alina okumpa ne ssente ndi arrogant nga Miriam leta ssente naawe ngulirirwa kwana bange ebyokunywa because I was in a dark mind ya Africa mulaavu you take women for granted oyo naakola ki n'atema ate awo neweetereza nenjiya wali tewamugambako we get married byonna nga Miriam alibe dalina n'ennyumba Miriam alina n'ennyumba naye empisa z'embisima nsula n'ensawo yange waliwo ensawo gye zitasuulula kuba mmanyi bagenda kungoba mu nju bangobye mu mayumba mangi abawala ng'omanyi essaawa yonna bagoba so ebintu essaawa yonna valuables zibeera mu nsawo sigisumulula era eryawo eringa yaguki nga ngikwata nnyo mubaamu esaati zo nga 3 mubaamu byonna busenya byonna kuba mba mmanyi essaawa yonna bangoba kwega oli wa mutawaana booli naye ng'ekintawaanya si mpisa mbi is to adjust from African setting to European setting kutegeera ti omukazi waakomawo waaba agenza okukola gwefumba nga sifumbanako nze nkuzajja ti nkugambye n'abasisita 3 sifumbangako nze isimange nti no simanyi nida amata gajje ate abantu bakyakola ngamba eyo byonna ne gaasi sibimanyi nze isima kati namukwano gwange wano wamuta Makdo gwembeera naye Makdo kyamanyi ofumba kyayi ayo kyama omukalu kati muli aki anti kyengambye nti Africa batukuza bulala tukula kati Maktoyinza munenya kubanga takula nkonti afumba alina basisita bangi bafumba wamala n'obiyiga e Sweden nfumba nze Farida era omukazi agenda okunfumbirwa bwali baayo out there okyayina essuubi ly'okuwa yes obusiramu butugaana ofa ffekka
omukazi abakazi banjagala nnyo mu kikuubo ntambule mu kikuubo ne bamala essaawa beekubya bifaananyi owana abanfunye nina keya yanjawulo Farida yeah so Miriam wakukyawo oddayo ku drawing board omukazi okulabira kati omukazi it's like a part of me banjagala mukolere ebirungi bingi byonna bye saakola mbimukolere kubanga love yange kati ate ya Europe mu Africa yes Miriam bwakukyawo oddayo ku drawing board nenzirayo Miriam yankyawa buli muntu amanyi nti njagala nnyo Miriam ne Miriam anjagala nnyo ne musanga ku party nga tumaze mwaka simulaba mukwata bukwasi ku mukwano Miriam jatugende mpuzaayika era Miriam wandaba nga ateeka yemisinde family yamuŋŋaana yamuŋŋaana family adduka buddusi kwamanyi tajja kuddayo era nga penga ngamba waloga Miriam sokoleke so katulaki wamala okwetereza n'ofuna love ya Europe ate tewaddayo ne mutandikirayo mwako obolo ye yamulina on genda budde budduka nnyo itali muntu aza kulindawo nti oyo noone otereze oyo okitegeera they get fed up abantu ba moving what fast n'ogamba isi makanzire mu nsiige langi nsiiga langi kati abasikyayagala bawala bazungu kale enjebe ndabikira ne bwoyitawo ng'oli mweru sisobola kati ndi ku onyizerwa Miriam olwo ndi ku typical omanyi bw'omala okwekisayitingamu ate otuka black n'akuwamba kati ndi kuwaki kuwa black ntandika obatambulira Denmark Trinidad ng'ogenda kunoonya bakazi yes kubanga tebalabika batono it costs okay kati oba tolinawo it costs mukyawuliziganya ne Koni nga takuyiyizaayo ku mikwano gye Koni awo n'afuuka wa bay kazi wa bay ategeka zi pattern Kampala black and white bavuganya ne bazali ali mu showbiz ng'akyankyamulaba abeera ku nnyonyi Koni ye Koni ani ye birungi Koni brown sugar we yeeyita akolanga pattern bazita black and white kati yatereza nnyo obulamu nti abeera ku nnyonyi okitegeera ku nnyonyi tekwaliko obuwala n'afunirayo olaakisisi we siri mu kiraasi ye olwo siri ate mu kiraasi ye yenfuna n'abawala batambula nabo si kiraasi nokkiriza nenzikiriza nti wayi tubeere eno wansi naye nga tuwuliziganya abaana be banjagala nnyo kati wamala n'oddamu n'ofuna omuwala omulala anti kati egambye awo ate abasawo oli omusawo gwe gambye waŋŋambira nti nina kigenda kumbeerera kizibu ofuna omwana kati awo ate omwaka mulamba nembeera depressed ki ekyali kibaddewo low sperm count kubanga omusawo yankebera naŋŋamba nti olina low sperm count nemugamba musajja wa tubiki byoyogerako buyisi muntegeera nze boola bulungi ontegeera tontegeera bulungi nga olwokuba bambi mu Africa wali ogenzeyo kubeera sure oba kyagira mu general investigation twakinanya n'oyo dokita muvubuka ki nemuganye simanyi ndeza kati ntusiza ofuna omwana wange biki okitegeera nange bakijja bakyakabi biki somehow somewhere nentekinga test wayangamba test yaki mukudda nangamba isima we have to take another test okitegeera kati awo najja nangamba nti olowooza no tekigenda bakizibu nnyo ofuna omwana nemuganga kizibu kitya isima omumanyi kizibu kuggwa omuzungu kuze tugenda tata wange alina abaana aga nina n'okukubyamu ddabo teyakubuuza gwe taatawo kakati nagenda olaba banfunira appointment bandeetedde abakazi bankubyekubya obumuli bandeetedde bukyayi biki ani abireeta abasawo naye nga simanyi ki bakuleetedde abakazi abapsychologist ababuulirira bakola ki obanga balowooza ninga abazungu ngenda kwetuga mwasize mutya tugenda maaso n'emboozi ya Isma All Access tusuubira lubega we tutuukidde ali Bulaaya olwo atandise okulowooza ku kyokufuna omwana unfortunately dokita n'amutegeeza tekijja kuba kyangu nga bw'okyagala because toyeza sperm count yeetaagisa okuzaala mwana kimukuba wala he went into depression for a whole year namala ng'omwaka wali walootadde nti olizaala abaana bo bameka kugambye nga nze mmanyi nina oba n'abaana mutabulika alina abaana bangi taata wange tumuyita nanestroy top striker mutabuliki ogenda olaba nga buli yidi baleeta omwana buli wava emaka yes
Buluwave makabalita abana okumukulisayo kubanga yagenda n'ava mu gaji nadda muvuge motoka za mafuta ezo bamanya abasajja ba mafuta nga buluwatwala ajja temakka tumanya bumanya agenda leeta omwana kubanga akwata mama n'amutwala emakka amuwoyawoya amutegeke awe ndulu nga ajaga asituka nga mukyala asituka atajja tyawo tayomberawo ali decent Abuliko mmanyi magezi. Kugamba naye ndoza yagenda ngemeka nga amanyi leero kati yazizza emisango. So ne kinkuba wala nnyo. Nenjogeranga ne sister wange bamita Magi. Emugamba Magi ze ngenda yita wambantu. Mama nankubira ate mama wange yennyini. Yenga nkubira akaba ngamba bannange simanyi jangu simanyi nja kutwalako ewa mama Fiina simanyi batunda eddagala egganda biki mama nze ndi mutabuli kisikiririza bintu ebyo nagamba bannange sima biki afudde nga si munyiivu naye nga mugamba naye mami ti omanyika tulina okukkiririza mu technology kitegeera nze buli kimu nkikola abakazi bankoze ebintu bingi nnyo nkoledde abakazi ebintu bambonyabonyeza olw'okufuna omwana banninnyeko bampala buli kintu nkikkiriza mu nsi eno lwannoonya mwana naye nenzikiriza naye Mukama Katonda nogezaako ne bino ebintu bya IVF nze mbadde ne buggalo fulendi buli bwe njagala kandeetera omwana nyene bigaana ate ndowooza omusawo bwe yakigamba n'ogamba akangezeeko buli mbeera Nisimanzikiriza nkoze buli kimu naye abazungu bakola so ne bandeetera abasawo ne bambuulirira bakuincorporatinga mu nsi notandika you got to live ate kati bino ebya blogging we byajja babinvuma nnyo kalabe simanyi tekayina baana mungu kyava yakuba ebbala so I get used naye nga edda kubanga kati sister bange abato bayina abaana okitegeera abato benza benkuzizza so nzira yekeeyo sometimes not tutono as a human being nasitula nnyo abaana bakkoni manyi okulabirira Europe yanjigiriza ebintu manyi okukwata omwana kale omukazi ne bwamuzaala n'amumpa nadduka mpulira nga nze nsobola okukola ki omumalako naye waliwo entuukaawo ne mpulira nga eddiini yantama nengamba naye Katonda ddala nakola ki nentunuulira abantu ku street nga balina abaana bali mu mbeera mbi nenamukka ssente kale kinkyankalanyiza ddala naye sometimes tebakuwaayo ku solution okugezaako bagamba kale it can take a very miraculous time that can be okitegeera akati ebirala byabasawo okitegeera kujja mu mazzi bagateeke muki mu mukazi ate omuwala olina okwogera naye kati girlfriend wange ng'abeera wano Kampala aninze ebbanga takulaba tubyogeddemu kati ndi muzungu omanye bit of me si kyalimba so I open up easily ne mubuulira ngamba ne mukwano wekiti wekiri tugenda kola tutya kugamba privilege zenno muwa biri complicating naye ekirungi nti nina abaana babakwano bange ye Europe betukuze nabo bembera nabo nta omwana wa Kawewesi Hudu wa Questo wa Amoni Uganda wa Macdo kati abaana be balinga bange Kasumba Isma so I have a lot of children benfuentu care naye nga bwentuko kale okwebaka emmissing ebyo byozanyako n'abaana ku buliri kuba ate nabikola nnyo n'abakoni bajjamaini nzanya nabo mbasomera obutabo biki I am very parental as a person yeah so I was deprived of that so okwogera ne kunyamba njogera nnyo so for you talking is part of therapy yeah kubanga namukwano gwange UK bamuyita Asha Mahmoud buli we yazaalanga nga mpereza ekifaananyi ne mugamba naye omanyi Asha saagala kufa mukaama
kuba mmanyi ngenda beera nzekka naye saagala fa muki mukama era nga nkola mu video ne mu recording anti sina baana ate nga soogera simanyiddwa siri ku TV nga bafalida nga yafudde kikutuko mujiji gwe ngujja kusebera mulabo gwe naye kati engeri gye Katonda gy'atampadde baana oba wanna nnyongera ssente n'enkola ebya V-sector ebya V ekyoka sibikirisi I don't feel it. Which one? Nti banzijjemu amazzi bagawo omulala I don't feel it. But omwana Isma and very African I don't adopt it. Ngende adopting omuntu. Isma. Omwana wa IVF abeerawo. Ono guba gride ebweru. Abeerawo. Africa. Africa olina owuliramu wali yes. Bote watwala Uganda ye Sweden era nabyo ne bikufuukira bizibu. Falido olagamba omwana ow'entumbwe omwana ow'empiso watuuka mu maaso nanjeme era nga ow'empiso yali mwakantu. Anti era wakujema kuba kuko kubanga Africa twagala nnyo nti nno omukazi yafunye olubuto n'otambula nga kiribwa kibakigaanye. What is your plan B? Plan plan kati lwaki oginafuya siginafuyiza nkugambye ye last ki naye si feeling anti so wakubira girlfriend n'omunyumizaako kino kyekiriwo these are the options n'atema n'akaaba tatemanga n'akaaba kati nga biri confusing ne mugana naye omanyi nsobola n'okukkiriza n'ofuna omusajja n'okola ki n'ozaala nze n'enkuza I will still take care of you kubanga kati option zinzigwako eri wagityako ng'ogyeko ekyo mbu I'm an African kiri tekinkolera wano kati option njirowooza kati kuba eriwe babiŋŋamba abazungu bo basigala bagamba there is a chance okitegeera ne kati eno sente just era nga nafuna akasente engeri gyenkola ne muzeeyi musabba nga tusasula ez'empiso ng'abantu banzijjako olukongolo lw'obwana n'alina obwana obukovu nga tabulabirira naye aveeri lwaki talina akantu alina mwana naye Katonda mmanyiddwa olw'abaana nze isire waliwo eyali anyumiza katono briefly about you nangamba waliwo neyakusiba abaana n'obatwala ne Bulaaya tugambye ebintu bikutuukirako nga tolina mwana bingi nnyo Falida waliwo n'abangambye ndi lubuto ne bandiira ssente n'amaana agaalwavaamu isi buli woyongera nga tolina mwana you become so vulnerable okitegeera of coming vulnerable nnyo kati abantu okwogera ddala ye therapy Katonda yagamba nti yakuzaalira story eri eti nti abo abaana oyo bagamba bo tebaali bange nga naawe okimanyi tebaali bange naye twali tugenda bweru nga famire nga batwala nga bange baana bange okuva mu eyo famire ya Haji omuva omwami wa Koni kati nga nali ngenda ng'omwami wa Koni naye nga nina abaana babiri naye nga abaana ba mwami oli baana be babeera Europe kitegeeza oli story yagisobya yagifuna nga weerabika oba wetugiwa ku immigration waye yaŋŋamba wali omanyi babo ne mutuuka ne mukola ne DNA batandinga out not yours beno twabikola byampapula naye nga original tebabeera nkonti oba bange oba tubakayanira twakikola tukimanyi nti si bange naye nga DNA test erina provinga nti nali ndowooza bange naye siki kubanga era bali bagenda tujjako DNA balabo b'abaana bange so we had to put an injunction ne kati ingumidde ddala ngenda lwanira nnyo ngende ne mu parliament nkiikirire abasajja abatalina baana sikulimba nenda kiikirira ekyo kikutwalira akabanga omala okkiriza okekirabika bwe kiri I won't stop trying I'll keep trying naye let me move on oyongera okusiiga langi oba wafunayo ku mulimu omulala nenyongera ddala osiiga langi nenjogerako MP elect njagala omwebazaako Honorable Mamadi Nsereko yanyamba nnyo yankubiranga essimu angamba Isma kintu kya bulijjo kale si kya bulijjo naye ate siggwe asoose Mamadi Nsereko yanyamba nnyo n'okunzijayo ebweru n'okukomawo incorporate me into society ataawo ajja Miss Kigundu
nangamba isimu wali olakinga just confidence nateeka mu confidence hopes buli kintu nekyanko okulinnya paka kumwasuze mutya ate mukyangamba ki kati otuula otya wansi n'ogamba you know what 46 years down the road nzira Uganda ekituufu kiri nti Farida Bulaaya anyuma naye wa famire naddala ensinga ki Sweden bantu babeera mu famire zizinyogoga oli wa muganda we kazini kati abantu abagendedde balina obba mwezi ki ensi kati nga nyigirizibwa kakati idea njifuna bwogamba za family nawe walinayo famire ye yakoni neke kamba immediate family kyebategeeza mu Sweden tebategeeza maama wo oba anti wo immediate Farida n'abaana n'omuki n'omwami sinsi ya kyala ngamba bannange nsize langi kati awo nengwa ku kyali wange penge nga nsanyusa twadde Palestine akwata kamera naweereza Uganda omuliro nisanyukamu awo nitandikamu mugamba akati koloti nitandika yugumya ki internet awo wonna tewali toli ku internet wali toli ku social media nga njiriko Facebook naye nga si ku bya live mpaka wendaba kyali wange penge penge avudde waliza naze bweru tatya kamera ndaba tanse yugumya ki internet all life changes ngebya politics bituuse nga biri much nnyo mu Europe nga hate y'amaanyi hate kubya people power nga byakatandika ati nenvayo ka video nembaga bannange si kirungi tubeere tribalistic si kirungi kuvuma president omuntu najja nankuba olwebe penge yanseti ani yakukuba oluyi penge yanseti nganti ye yakuba yanseti nga yangamba nyimirira awo wenyini yanga werereza awo wenyini werereza awo wenyini awo zinyingi kati awo nalina akaimyone bankuba oluyi kati ababani abayakuba oluyi omwana oyo bannange omwana oyo sokoleke oluyi nalulaba walulaba kabidi ako nakalaba na recent wakalaba kagenda vairo kiki oli yalaba nga weeyogeza bitajja yangamba ku oluyisima nga ye yakugamba nti yogera Sweden yonna ng'ejjudde people power kati ng'abaana bafuuse radiko nga woovaayo n'oyogera ekigambo nze ngenda kubaawukanako nembaga bannange abavuma pulezidenti wavadda muwagira president oba amanyine wemba simuwagira nze isima ya assess nabagamba nti oyinza oba ne good agenda waliwo twagendangako togendangako mu lecture tuale waliwo abaana abajja ku university lecture ya sawa mwenda n'atuuka mukaaga n'atuula ku kantini kubanga ali tuale for what for the lecture kati nali nkyayogera bwempi omuntu n'ava mu nsonda nga yeesibye nankuba oluyo yali alina akakokolo naddamu otegeera nga ate nwanirira simu yawe okulaba nga batufunira ka vidiyo mwekali naye kyanyamba esimu teyagwa yagwa ekagenda vairo naye nafuna calls sokoleke tewamugobaako sasa wamugoba shock teyakuganya esimu yange okusingira ddala attention yonna yali kuki ate yo tewali babbi wali ababbi asobola ogigula siya gye bali naawe pengo ogambe yaliwo ng'ayimiridde penge yali wakaawe tusula tuli banneiba nga ndi mu saaluuni kati nali nzijja nga ngamba nagamba ngina kyazaamuza isima naye oba ye yajja n'akusabula ate ansabula ate yanseetinga kuba yali awagira olwedde people power ekitegeeza kati nanseetinga naye blessing in disguise akavidiyo nekagenda vairo nenfuna calls okuva mu bantu ab'ebitiibwa awo naye ye breakthrough yo naye wazimba yankuba oluba nali manyanzi gyemu n'amannyo okitegeera so breakthrough awo netandika okwogera
reception netufuna nungi netufuna amasimu agabanene ddala abamalayo mu nsi. Was that before the Mama Fina incident? Eyo ebya Mama Fina byakati wano juzi yawogana yogera dda nga mumaze okukwatagana awo nga tukwatagana nga ngamba nga wasonyiwa waddayo n'omunyumiza kikutuuseeko banaye yali alaba nkuke tuli ku ssimu akimanyi kigenze maaso nakubira essimu musiraamu ani akuwutudde ani akubye muzee abantu nga bazibu bwati omumanyi dakuse n'amagala z'amaaso amanene naye oba okitegedde nti yanseekinze kati sadda nnyawo kunyiiga kuba kati nali nfuuse viral a blessing in disguise okitegeera naawe n'ogamba sidda mabega nafuna calls nyingi ez'abanene Farida banene ki abawa ne Uganda soka tewatwala keesi ku poliisi yewammwe wakireka polisi zeri bagenda kukubuuza ebintu bingi ani akukubye yo obadde oyogera ki ekikukubizza kati nembirekawo saabifa kozi nategera butegeezi nga omanya ebyabayimbi nti Bebekulu asobola otegeera nti Chameleone yanseetinze okitegeera naye nga talina bwamubugamba kati nange nategeera nti pe naye tewamubuuza naye ssebo gwandetedde omusajja ngu lwaki wansindise mu kafaako yagamba ki nkugambye tubimanyi Farida omuntu waliwo wano omutawo naye naawe engeri gye mwagala ennyo obubadi kisoboka okuba nga wagamba penge nfunira ayampa oluyi osanga lwe lunantumu nze penge alina okuba nga yandowooleza ekiyinza okunfuula ki vairo kyobala naye tufuna obutakkaanya mulekeramu kaako nti he planned for my breakthrough mu ngeri yonna kwanza teyaŋŋamba he planned tuyina ebyo obutakkaanya bungi nze naye at least ko awo muwamu benefit of doubt muzeeyi ani akukubye seka kati okuva olwo watandika okugenda ku Facebook live ebyokusiiga langi n'obivaako n'olaba ng'ofunye omulimu oba wasigala osiiga nga kati nsiiga era nzize wano ngenda kusiiga nzize n'ebikola nze ndi musiizi era lwakubanga sho eno mwasuze muteri yakitiibwa naye nze mbadde mu ovulo yange naye bangamba ate isima tewasasulidde kalango simanyi naye nga nze mbadde muki kyogamba otuuse munda muno ng'olina ovulo yes nze nzijidde mu ovulo yange nga bali yose ne bagikuggyisamu badde wangambye isima gijjeemu naye nga nze mwe mbadde nzijidde kubanga ngenda mu kusiiga right now nze ndi musiizi ebyo ne tutandikira awo obulamu ne bujja mpolampola natuka ku airport nga siina wadde 10 kiki ate sadda ne passport bagikugyako byambulako nze nafuna koolo nenkwata tiketi ninga kati kama mbaya isima ddawa ani yakubira essimu ani yakubira ngamba nafuna essimu nyingi wano kati nengamba nsobola okukozesa bulungi social network olongo abantu batandise okukumanya olwokola ne live ezizo kasita Bebekulu yakwata video yange n'agiteeka ku woolo yebeba video kyeyoluyi yali endala olw'endala gye nnakola kati Bebekulu n'agikwata nga simumiitingangako siri nnyo byabayimbi nengenda olaba nga nina video ku page ya Bebekulu ng'erina views oliyogera kuki nali nga njogera ku bya politics side ne side ebyo nindolaba Bebekulu awandiise baali bakubye Arsenal nagamba let me leave Arsenal alone and watch my isima nali njogera ku mayinja ku show ya Catherine kusaasira nga mulaba mayinja tuweyingizanga mu show ya munno kweyogeza mbubizeemu genda okole eyiyo okitegedde so Bebekulu liked it out of no favor simukubidde ku simu n'agiteeka ku ki kuwolo ye wow omanye soka nga Farida wonookera empostingako n'olwolu mpostingako just nga wonompostinga out of favor Farida kuwolo ye oba nkuleete ku live ku page yange bagigalewo tebajja jiggala olina buluti feesi yo twagiramba bwetuki buli page gyenzigulawo yeggalayo kati ojje olabikire okwange bantwale nange mu lockdown abalina blue tick tebabatwala ne Trump yalina blue tick wekyali singa kisoboka zandibadde n'asatu aye Trump abadde asusse
Wamulabi yaganye byonna twetaaga tusindikeyo Museveni abayigirize demokrasi. Kakati ani akugamba nti Isima jangu Uganda bago wagamba naye nkola ki wano? Haji Muhammad Nsereke yawangudde Kampala Central anjagala nnyo. Era naye yakulabira okwo. Yani nali mubuzeeko ebbanga kubanga asomye Kawempe nga mulaba. Okitegeera. Akati bwana mwali bakyali ng'okyali e Uganda. Tubadde muto mbadde ne mukulu ku abaana bato ba Muhammad Nsereko. Okitegeera adda yimba nadda family yemba manyi ba sisters bali ebweru. Mona omumanyi? Ani? Mona. Mona mumanyi abera Germany. Abera München Mona nkutumiddeko. Era kwali akulaba na mulenge. Mona yangamba Isima twagalana naye toddamu n'oyogera kulinnya Farida. Oyo. Mona njagala nnyo. Nawe okimanyira mali onyote ye buteeri. Mona yangamba Mariam Sweetheart nangamba Leila Mpologoma nangamba abakazi bali mu California. Ne bampa ne sente. Dola nga lusanvu. Ole osirikeko. Ove ku Farida. Nenga aleta olusanvu Isima. Neera nosiganga oyogera ku Farida kuba onoonya abakuwa 1000. Obwavu kibiba naye kati natereera nakuviirako ddala. Ndi okusiima busiimi. Era abantu bakitegeere nze muko njagala ebintu bingi. Ate kati ofuuse muko. Farida kitukyusa. Omuntu omusujja atakyusa. Nze mwenna mbadde mumpe ebinjogera ku Farida. Mukitegeere ndi muko. Muko kati ndi muko. Ombuzaabuza ani yakugamba koma Haji Honorable Nsereko yangamba era nandeeta manya nenzija. Wamugamba nti omanyi Honorable biganye. Omutuufu yali mukyala amuyita Muhammad Nsereko namubuulira. Kati newajjawo omukyala mu America amuyita Juliet Zawedde. Juliet Zawedde yanjagala nnyo. Kati bwe bankuba oluyo olwo ne byonna ebigenze mu maaso najja okunkyalira Sweden. Yava mu America okujja kukyalira Isima akusangule ku luyi. Nanteeka mu business hotel nakwezi kanjoge akubudaabuda ninga sudde. Ndowooza wakola live ku ssaawa emwana ku 2 nze Isima okumanya nga ntuusa awantu awali ebintu sirya makovu. Twatuukayo mu hoteri nga bafumbye makovu n'endya amakovu gonna sina kye nnaba. Nebisanyi. Nkugambye nze nga ndine Zawedde nga ne wangamba kino. Bambi omukazi yangulire keesi zengo yes. Engatto neno yennyini. Yakugamba Isima tugende mu shopping. Byajja nabyo ate nga bya designer baba. Mwali mumanyiganye. Ku internet nga njagala yantuma Jajja nice. Ampita Jajja nice. Kati najja Sweden nandeetere cases. Kati nali nfunye case shopping. Nampa air ticket. Ogende mu America okujja Uganda. Kati ne muganze ngende. Wamugamba njagala kudda Uganda. Nampa ticket ne case 2. Haji Muhammad Nsereko ne mukubira nangamba Isima nze wendi nze afuga ki Kampala. Okujjawo ng'ogenda beera mu. Olwo gye Kampala plan yo is what? Plan yo nga ki? Olwo nzize Kampala ngenda mukolera campaign ayitemu afuuke speaker tugaggawale. Kye kyakuleeta. Ate akalulu yayiseemu. Tugenda kubwa speaker. Ati nampe ewe gyembeera. Nembeerayo nandabirira era akalulu twakakoze eki? Twakawangudde. Kisajijja katugenda kubwa speaker. Tunaaba tuli awo nga sigaggawadde. Isima wajjanga campaign agent. Baba ayita batya? Campaign manager. Omanyize mu campaign era campaign zaatukoze bubi. Nsereko yadagenda kufuna nga 80%. Nete tetwasobodde. Twali tugenda kukuba akalulu era mbadde instrument mu kalulu ke mukwano gwange andabirira ambuulirira. So bakuwa ticket. Wava mu hoteli wasibira ku airport. Ku airport. Nga tolina passport. Sina passport. Ne bakukola batya? Isima wale mwanga awantu Farida togenda. Airport is zona noziyita. Nya. Bakubuuza where is your passport nga? No asirina nze nzira. Ogamba ngenda Honorable Nsereko. Nze nzira Africa. I'm deporting myself. Europe entamye ebitu ya mwendivuddemu mu ndekenzire ewaffe. Ne bakuleko oyitewo. Ne bagagenda. Ndoza ne bagamba ono mulalu. Astafuluma. Mulalu tumuleka agenda. Astafuluma Kigali Ntebe. Ntuuka Entebbe. Nga buli omu akumanyi. Bannange nga nafuuka dasita nga simanyi nategerera ku Entebbe airport olufuluma ennyonyi.
abakazi abali mu nnyonyi gisima jajja nayisi abe airport omuwala yali akolawo custom yanga tulina nanzijuliza ngenda nentuka ku special omusajja nagamba yeggwe gwe nalaba mu vidiyo ya Mama Fiina Uganda bagerebya ebiseegu buli omu ng'agamba yeggwe yali mu vidiyo ya Mama Fiina nga musajja anteeka mu mmotoka paka akasubi wa Makaddo kyali wange ewali Maka oyo gwembeera naye kyali wange nentuka wa Makaddo nimwa Makaddo ndi Uganda ewo tetulina kye tulina naye tugenda ate kuddamu buto era ne tuddamu buto ng'olina nusuzo bisatu ze bagamba nale mbinyiddemu ne kakofi awo entebe kakofi nenkayiwayo nga kakofi kawaako ebitaano byali byewammwe Sweden oba byaffe Sweden kavaamu ga 2 eki nenywako kakyaya awo ne Maka nanywako ne mga nkomyewo wali tolinayo wadde kaseevi n'essimu byonna n'essimu nga tolina nga byonna byayatise wali olwanye ne babyasa neŋŋamba bannange ensi ngenda gitunuulira nti ane neŋŋamba isima waliyo kye bayita okukoowa nkooye olwo Koni tomuwuliza kuwa ku magezi wamwebuuzaako nti Koni webale Koni abeera mu bbanga naye niwaba abeera mu bbanga mwasula Monday to Sunday mu bbanga kyegamba atulaba olinga kati nga tetuli nnyo ki daki oba bino bye yakugamba nga tokola kino n'okikola n'agamba era yangamba ekintu kimu anti awo twayawukana nayawukana ne bbaawe okitegeera kati ne tumulemesa nga tuli bavubuka babiri mu nju n'abagoba nga tuli babiri ng'omu bbaawe ng'ate nze ndikyaliwo nga naawe oli bbaawe almost ate kati nze njagala okugenda ebweru okukwanamu ku bizungu ate noonangenda nange kati conflict za love ozimanyi kati bwe tubeera ne bbaawe n'atandika ate okuba ng'anyiigira ani nze ate nga bwe ŋŋenda nzekka bbaawe naye nga anayitondeka aba ayagala muwonya awaki awaka basically ne neesanga mu buzibu nti ndiwo kulwana ntalo ze okitegeera paka we neevaamu ne muviira nengenda nesanga kyaliwo bamwita Kaweeweesi Hudu Luyulika mutabani waji Luyulika twagala nnyo Kaweeweesi nensanga Questo nensanga abantu abalala kati awo Hudu na obulamu ne butandika obulala Koni ne mweyawulako n'abanga tuwuliziganya we tusangagana nti waliyo ebika by'Abaganda waliyo ekintu ekiri meja twesanga kati ate bwe yalaba nga ntuse Uganda agende wa mukwano gw'entingo bye lwaki tewasibire wa honorable yakugambye komawo bwali buzibye honorable toyinza genda ekiro kati kumakya tingawakonkonye dda ngabantu waliddewo ebugoloobi shopping biki byonna bedroom byonna nembanga ataata aliwo obupya fresh ogenda mu nyumba iyo ayina extras emanju nenyingirawo natandika shopping nateekamu akasente mu nsawo nangamba isimu ojja booke owesisi moolo wali emabega wa Equatorial nangamba waliwo ofiisi zange zitwale sizibeeramu sizimbye ofiisi nina sinzibiyingire nangamba driver wuyo motoka nga bakuvuga buvuzi isima isimangu oli wamaanyi ebitiibwa nti olwo bitandika Mukama Katonda nga anakubikkako akaki banno bano bapenge wabagamba nti ŋŋenda tebakudisikareginga n'agamba oyo awedde Uganda egenda omumiro oyo omu awedde banatubuulya nga akala live n'agamba abantu bava wano bepankapanka ne bagenda e Uganda bajja tegeera yagenda okulaba nga ndi wa musabba mu maaso nti musabba kitegeeza ki President Yoweri Kaguta Museveni kyekitegeeza mu Luswidi mu street bamuyita musabba nange nabisanga wano kakati onale bosereko nangamba isima ojja tuuka bwewokola ki oyagala nine fiiru yokka nga mulinaanye wali nga wakabeera nga kava mu parliament onale Muhammad Nsereko kaba smart motoka kalinze atutte wa speaker deputy speaker simanyi madamu nankabirwa madamu nkugambye kanyambule Haji Muhammad Nsereko nanteekayo alhamdulillah laba ate bwengwa mu mikono gya Yanga Dangote yani Amisi Kigundu ate olwo n'alyoka abanga ntaddeko olupiire era nayo ye yakutwalayo nayo ani Haji Muhammad Nsereko ate mu mwejo duwa mikolo mutuba kufiirwa ngendo tuka mu maaso nga ndi mu maaso ga Haji Amisi
Kiggundu oyo ye ate alinga yakwata olupiira olw'emmotoka omanyi mmotoka eddugala kati wamutuukira n'omugamba Jamisi nze Isima gw'olya amanyi bulungi naga Isima oli oti yagyewale ku vidiyo najaba kukuba oluyi kibiki tujjalabagana mbeera wali enakivukoze kale aki mala swala nga ngenda wali didi wasebanchaye kulya mmere nga ngenda mu office ye Katonda nga tanzikulako mukisa oli ajime Miss Kiggundu alinga yakwata olupiira nanjoza nanzija mu katitya nampa confidence nga Isima jangu bina wano nawe jangu kukolera wano jangu you will see how things are done omutegeezezza nze sidda Bulaaya mugambidde won't urge amazima sagala kudda Bulaaya naye sina choice angambye Isima toddayo oli muki ndi musiizi nagamba oli musiizi walangitiye kubina ebizimbe byennina nagamba omanyi ebizimbe byennina nsitudde ennyumba 5 kwakolait nina ekisaawe nina bino byennyini Ham Enterprise nina Makerere nagamba ng'olagawa genda kwata sente gulawo kampani funa erinnya ly'ogiyita olwakuwadde obuwumbi 3 mu bubiri olwo Katonda olwensooka n'okulaba omuntu omuna Uganda akutta obukadde 2 n'abumpa bando ng'omukwano gutandikidde awo ngenderawo wajati nemugajati tekaako essaala zo nanga mwana wange bijja kuba bulungi Jamisi nanga ngenda ogulawo kampani nenzigulawo kampani bagiyita Kombaka Constructions nali nkikoze erinnya walijjawa nagayina amanya gange nali nkoze painting nagamba no Isima Uganda eri diverse teekako byonna noonyeza abantu amayumba tunda apartment tunda poloti okitegeera oli joboozi abantu bampadde amapoloti okuva Canada kuba sikyabba ndi partner mu Sweden ate mu Sweden ne bakuyigiriza toyinza kubba kati sikyalina mutima gubba era developing wenkola million Farida nompita nongangena kuwa million 2 gwe ne bakuwa million 2 ngenda ne million zange 2 nga sikutawanyiza awe natuuka kati Jamisi nanjigiriza okolagana n'abantu tolabe nga tuyamba ne full figure kubanga ajja ngamba Isima tonnayiga fomintiriza bika by'abantu we have different type of people we know to understand how to incorporate with people era today nze ne mama Kaguta tuli ba mukwano okitegeera omuntu akuteekako sense of direction okitegeera Jamisi ataddeko sense of direction Muhammad Nsereko okitegeera Bebe Kulu ambuulirira all the time meyampite wakawe nzani ziwena nampayo cake ndi wano ne Farida so I incorporate myself mu bantu abovunaanizibwa sibaninga bridges before I cross them ngezaako nnyo okulaba nga mbeera ku kintu ekituufu ate wensobeza nina abaddamu ne bambuulirira Bebe Kulu ambuulirira nnyo mwagala nnyo Muhammad Nsereka ambuulirira nnyo Jamisi Kiggundu ambuulirira nnyo n'okumbeezaawo kati wakuba million 2 genda otandike yaŋŋamba genda gulewo kampani nengugulawo kampani naŋŋamba obeerawa ngambeera namumwangamba de najjeera apartment omuzuli novayo wa honorable byonna nakolera shopping byonna nenzira ku muzuuli nenjogera kati awo siku byakalulu bankalulu ne bagala Isima olyani safe security nejja buli kimu kijja mpola oyina security nkutidde ku gate ewange bakubba KPM Kampala kira police wandege ya DP sawo bonna bali kuluka bonna basulawo nedda Isima otuseeka essebo abasirikale 2 kabajje ki ekikuweesa amayinja bwe gatyo oli muntu mukulu nnyo nedda Farida honestly ng'oggyeko ebirala nsomesezza abantu era nkoze campaigns ennungi nali nkuwulira mpulira boogera akasajja ako ka Isima Solomumba ndi ku Facebook nsanga vidiyo yo ebyo byokola ku makya nkuwuliriza bwendi ng'oggyeko bino byoleekaana n'okulumba oluusi abantu waliwo newe nkuwulira ne nga Isima walimbi but you talk some sense. Yes. You sound learned. Yes. Kati ekyo kyenkugambe nti I picked interest. Tuba ku social media Farida tukalinga ebintu bisatu ebyokukolezo live. Eyina okubanga eri entertaining, eyina okubanga eri edutaining, okitegeera ate nga eyina omulamwa. Kuba wona oyogera katugeze banking abatabimanyi ojja banyiiza. Kivula bambanja ogera ne ngamba ze bannange
mundabirawo naye nze sikyayagala Farida Nakazi bwe kasa yeekubya n'ekika ekifaananyi yantama kati awo ne wavaawo oli ajja lwekyo Lumumba nkulabeera ngenda kulaba ebya Farida byawedde namusanze ku Mestil ne tulya n'ekyemisana naye nga sinnakulaba byawedde buli muntu yabitegedde actually wabagamba actually yansabye mwagale Farida ansabye mwagale twajjirwa akasajja just cooperating achi because enough entertaining one reason lwaki abantu banjagala banzudde nga waliwo omukazi atera okumbuuza why are you young and old at the same time kubanga balaba nga njogera ku byabavubuka bulungi okitegeera so I incorporate ne bayouths bulungi kati ajamisi nangamba naye Isima nga woogambye bw'onejjamu obusungu okuleekaana n'okukola ki wedirectinga nina ebintu byange bingi binjagala okola ng'okusoma akatabo kange genda osoma akatabo kange Isima teweetaaga kuwereekana n'abantu nti bangi just know a target audience kati ebintu ebyo Farida bye binyambye ne bineerabiza ennaku gye nalaba ebweru nesanga nga nkolagana bulungi n'abantu ng'ojjeko kuba zo live ziringa matrix waliwo bafaani abaliraddeko kati abajasi bange ab'e Somalia bagamba Isima watandika okukola live z'okwewombeeka watumalamu amaanyi twagala ziri ne tubeera ku front nga tuwulyanga gwe komanda bewanyingiza mu SFC so it is different character ku life but as a person I am a very humble person God fearing ndi muntu wa mazima abazungu nabeerayo naye ebimu ku bye nafunayo expertise n'okumanya engeri gye bayisa abantu naddala abakyala n'abaana baki abato I'm a very humble person. I live a very simple life. I can see. Yes, nze ndi muntu wakubeera ali ku bisoni Isima leero nno ki mawulire byakkaayana life nga wenkugambye nti wentulawo nnyo wansi nga sirina kitabo kyensoma oba kyenkola ng'ate awo mpulira ebintu ebimanja nga mpulira ng'omuntu simanyi onoozaala ddi so bino ebintu byokola ebimu bikuyamba okwerabira ebintu ebikusumbuwa sirestinga ku ekyo kuba mami yafudde nga ampeereza audio nangamba ondekedde ddala nfe nga sirina muzzukulu mami tie sinze Katonda mukwano naye nga muli kimmanja oba okitegeere naye ng'akiyitiriza mami naye tonyimbirira nnyo oti yafa kwesonyi maama ampeereza odiyo z'omwana senga nali Uganda nandibbye omwana emulago nempayo sente ne banzi naye Isima ojjafuna omwana simanyi lwaki ndi positive I think kubanga abannaye nga nywedde nze buli muntu ayisaawo ebidagala ebyekisiru mbinywa simanyi amafiini wamala n'ogonda wamala n'ogenda n'ogenda wama mafiini Ajirashidi ku ky'omwana we natuuka Farida ne bagamba akujjanjaba ali mu kyaki ngenda oba okitegeera so nti siriiko oba ono ninga ali mu ddungu nti I understand even women kye bayitamu kuba nze sifuna lubuto nti oba lunanumiza because it comes so sensitive to women ninga nange kinnuma ng'omuntu kikola ki kinnuma kyekaliza mbwekaliza nenga kinnuma mbeereyo nensitula omwana wa Macdo ne mulaba kyaliwo nagamba mwana katolaba Isima sooka ondeke mutwala obugoye buno mbuweereza oki mama w'abaana kale mpulira mulika akapaati kokka ngamba oba nitufuna sente ngamba Isima ti kale kyono tekawulira buki bulungi nga kali luddawa funyemu omusujjasujja njagala nzuse sente namala ddukayo mangu nnyo okitegeera naye kiri kye nagambye tukyesibeko nnyo girlfriend anti akyaliwo yes Daya akutumiddeko nnyo bamwitani Diana Hidaya naye abantu bamuyita Daya asobola kubanga oli musirise nze ndi mulalu naye bambi antunuulya nagamba toyina kyokoze kyamaanyi juzi nga bampa emmotoka eya poliisi neggulawo oluguudo nga mugamba olagawo nzirayoka kati nga toyina gayimirira mu jaamu ngamba DPC awo omukwano nga jaamu amazeeko emirimu ngamba Isima kankuba emmotoka eggulewaawo natuka ku geeti neŋŋamba yongezaamu yadduka emisinde agaba nkimye so tukotye wa Musabba video yali yagiraba eriwa ey'oluyiyi
kugabe ebisimba biri mu nsi video yali yakola ki yagiraba kubanga abakolayo mu State House balaba social media era president namugamba buli ali wana mmanyi okujjako gwe nanga waacha naayita Diana abakozi be ne bamugamba mu Lunyankola abasajja bano nabamukuuma mu taayi mzee ino gusija gututwalira data tubeera tugulaba n'agamba Museveni bakubira ki ani yakuba byali bitya ani akutuuse wa Musabba anti PPS omona Madamu Lumumba Balamu okitegeera bonna kyeyini eraba byembadde nkola kiwetuuka wano e Kampala onoonya Balamu nenoonya Balamu Balamu nangamba isima jangu Balamu nambewa Secretary General Lumumba Secretary General kolo lwennyini nangamba tuula mu mmotoka nedde Entebbe neekaaba naye ng'olowooza ki muli mu mutima kati olwo nga ntandise okugamba Mukama Katonda kyogamba ddala ddala okyasobola okukyusa obulamu buno nga bwagaana dda nga bwatooba nga bulemedde ku ttaka wansi ngamba muli sirikazini wa Musabba simulinaako Luganda kiki naze ngamba tugende ekifaananyi ekyo kyekinzita kati nagenda oyagala kifaananyi nagenda saamula nga intaneti bawanze dda bapenge bagamba yerimba bagezera Museveni aliwa Museveni amalagala babakadde Museveni ayagala bavubuka natuka kulaba Musabba lwanangamba tagenda kusobola leero n'enzirayo ogwokubiri nangamba akooye n'enzirayo ogwokusatu nagamba ndaba investor isima jangu enkya mirundi ngeki nga gino gyaddako egyo kubira nyakutwala era Lumumba nagenda wenti nemutuukako Madamu Lumumba nanteekawo wali kati State House yonna netandika okuconnectinga abali mu IT isima gye baliko isima gye nina emikwano mu State House nze nebya Museveni newembivaako newemba ndeba isima banno bali wano bazze gundi azzeeko wano nina abali kulanda bakubirawo ekifaananyi nakimpa ng'oli ku mulyango ayingira so nentuuke wa Museveni ng'omulaba ku lunaku lwakumeka lwakuna namulaba ku Valentine's Day eya 2 ningira mu ekisenge nga kyonna kisirifu nga mulimu babiri mweka nga tulimu babiri natula bwati nga yambadde white ng'omutwe gutemagana anti full figure yaŋŋamba we namukyazi mbu Museveni alinga malayika atuula balina olaba kiki naawe kyewalaba kugamba wanuuna batekawo white n'oyingirira eri security mu nkuuba engeri abantu gye beepanga oba ogamba bandagawa naye ate ye ali very kind agamba jangu oli otya kati bwe watuuka nangamba ani yakkuba oluyi awo nokkakkana ye natandika okunyumya nanyumiza obeerawa biki nangamba ensi yo ngenda gisiba naye ogira obeera wano kubyala lockdown ya COVID nanteeka mu convoy ne bankuba mu Musakooti nanga nja kulaba nga nvudde e London ne ntandika okuzimba nti wafuna ekifaananyi yakikukkiriza Museveni kifaananyi kyo wayita saavaayo nga tolina video internet nenjikutulira ddala penga omutima ne gumu nawulira mulinga obuntu bumusala mu lubuto mwali mukyawaganya olwo ne penga atuvuganya agamba sigenda kimekinga nze n'abantu bagamba okitegeera alina abantu bangi atagenda kimekinga gabuzanyo bwammwe bwa social media ye naye nga tuli mu competition are you going to make it or not kati nenkimekinga nenkola video nenzimba ngenda olaba bebekulu ankyazize waka ngenda olaba TV olwali olugero olutini kyeyini neeranda kati ndi kumwasuze mutya ndowooza weevuma emyaka eno ye program eno abantu ab'ebulaya bamanyi nti wootuulira wano Uganda olwobeera oli kuki ku ntikko era ndi eri mu kasolya weevuma emyaka 46 gye wamala Bulaaya wabula njagala obbagamba ekintu kimu saagala kugamba nti Bulaaya mubi saagala kugamba nti Bulaaya abantu abaliyo bali bubi no wali abali obulungi bali bulungi balina n'amayumba baana bavubuka bakola n'emirimu egiri ki serious wabula the problem is one omuntu akututte ebweru tagenda kukuyisa bulungi naye muwulirize bw'aba ddala ayagala okukuyigiriza system kuba lwakutwala obutwazi nga alina amabanja ng'ate gw'onooba toyina
ojja muyisa mangu omanye kireeta obuzibu Farida nti obeera ebweru emyaka 2 n'ondeeta naye nga nze simanyi bizibu byolina mu system kati wemba fresh nze mba siina kizibu kati abantu batya nnyo oleeta omuntu n'amaani akumanyiira akuyiga amabanja n'omubeezaawo nga ye talina kyaleeta okitegeera kati aba aterera bwati ne bamugaa gwosinga Farida ajjudde amabanja kati ebintu bireetawo nnyo empalana kyenjagala okutegeeza kiri kimu gwe wenna ali eyo ng'oyagala okugenda ebweru genda ebweru ng'olina idea kikyogenda okukola ekyokubiri beera lwedde okuyiga ekyokusatu manya nti bw'otuuka ebweru ennyonyi yeekuzaala ne sisita wo ne bulaza waggoba mu nju nga muva mu lubuto lumu naye bw'owuliriza ebigambo by'omuntu akututte n'oyiga system n'otajjajjayo ebintu by'amabanja n'okeepinga credit kubanga tosobola beera bulaya nga tolina credit nnungi Farida abaana beeri badimandinga nnyo abo bawala balaba senga mwezi guno gukkoyinza oba wakagula iPad 4 nga ezasooka basitaddewo egwana n'omunyiza n'agikuba wansi nga nkuba tosobola tosobola omwegayirira nabwegayirizamu abaana bakwata iPad n'alumya maama we lwaki onyiizizza n'agikuba wansi bazaasa nekitali ekyo bakubira ku ssomero ne bagamba mukwano gw'omwana wo maama we yamugulidde iPhone 12 asiibye ali saadi tuyamba ofuna iPhone 12 egula omutwalo gumu 8 okula omutwalo gumu onoogijjawo olina okuba olina credit ennungi nti osobola ogijjayo ku kibanja mpola so nze ndi 1 out of the million abantu ababeera ebulaaya bali bulungi balina ebintu eno Uganda bye bakoze biki bingi era olaba omuntu ali ebweru muwe nnyo ekitiibwa tewalivingika tukula tetusasula bills nga si kintu kyaffe to maintain bills ne life ennungi kintu kyamaanyi example yange nti tebyagenda bulungi I still achieved kubanga kyebayita okwachivinga ye mobility to move bw'otuuka ebweru n'ofuna empapula Farida already you have achieved kubanga empapula today zigula omutwalo gumu n'ekitundu ogwa pound ate zeeyongera kukola ki kulinnya so mobility to move experience expertise byebyo bye nafunayo naye ng'essente zaakyo muleetinga zaagaana zaava lwakuba nti saasobola keepinga credit yange buki najjayo ebintu amabanja ne gampitirirako nga just wakalaba nojjayo TV nojjayo entebe kuba byonna ebo bakuwa okitegeera ne kasita oyingira mu chronofogd nekitongole ekibanja n'otuukayo bwoti ng'olina biru gye walemu abantu bayingira mu kubanja by parking eya koronaga so okukeepinga yonna olina okuba nga system yonna olina ssente ezigwa zitalaze tolina tereka biru naye natuukanga biru ezimu sizisumulula nga wezze bweti nange wenjongerayo kuba yo Sweden eri kuwa biru yesinga empapula mu nsi ogyongerayo wa mu biini nenjisuula nga zantama kati kano kembadde Uganda ennyumba nagisiba eyina okubanga erimu ebbaluwa bweziti ennyumba eyiyo tebagigula nga bakusobera okudda bayinza okuba kati bagigula ndowooza ngegyewawaddewo covid kati gavumenti yeri tekuvunaanyizibwa kutayinza kujja negaana naye omutuuze waffe akola kye Uganda ekisawo kibadde kisiba ebyokuwoza nina kati babadde mu covid bayinza olowooza nafa naye database bo bayina balinze oyingire babijjamu bujja ennyumba nebeerawo naye nga mbadde wano nsasula ku ssimu osasula rent lwaki wenyumba nze awo mba sisasula anti siddayo aba olina osasula kuba wali mu system era nerinaga amabanja bagongera kuki kuggwe gwe bakwatako ona olina ogasasula si kukwatako naye ngera weesanga nti bwotagasasula obeera ng'omuntu gwe basibye akandooya tolina woolaga oba okitegedde tulina kyojja ku access nga buli kimu baweetaaga kaashi ate nga Sweden si ya kaashi kwega mu bufunze singa ogattagatta amabanja go ge walisse Sweden muze Uganda oyinza okuyingira akawumbi kawumbi sijja emitwalo 10 egya dola sigiweza ndowooza bamanja emitwalo ng'ena of which aji kati nzizeemu emirimu nnina era njasobola obbasasula gwe baali bakozesa kati nkozesa ekyo olina okukimanya ng'onsemberera ti kati ndi mu bakozesa siri mu bakola ki
webakozesa ffe tuli mbasasula emisolo nali byonna binsubi ngaisima weowaana Falida nali vudde musinga sisasudde ku muso Uganda ngenda nti olwokwerekerewo ogenda okuzuka ku makya nga akawunti yo bagigadde eya Facebook wawunga wale simanyi naye ndowooza sirina vidiyo zitukoze mbi ndowooza mutima mubi era abatulopye temwakoze ekirungi kuba tuwadde mu competition just okitegeera nsaba abantu abalala bonna babazeeko government is stable tewali mbeera yonna abantu babazeeko ekirungi newe muggala emikutu abamu twakolamu kugamba brand za face nze isima abantu bannengerera buli mukutu uno buli mukutu mpita naye nga mpulira bubindi mukinya ashbaka tokyali wange nkutumiddeko nnyo fulufiga mama Museveni bebe kulu bakyali bange tunoonyeza akalulu DJ Michael big eye bono batumidde mwenna ajati kantumire ku mama wange Zana ajati Zana nkwagala nnyo mutabuliki kajambo bamuyita ani mutabuliki amuyita Muhammad Kasajja mutabuliki ambassador Yunus Khalid kinene wali Kagoma katukwerekereza isime ebigambo byo tebigwayo naye nsanyuse nnyo naye kirala bannange ti mwongere nnyo okwagala Farida nange mbadde simanyi nga mulabire eyo isima naye mwongere nnyo okwagala Farida mukazi wa kitiibwa munsonyiwe n'ebyo byakalebule byenze mwogerako isima nze genda oyogere kalebulewo tuuka wano naye ntuuse nga tindi waawaka sikyalina buzibu kalebulewo talina kyayinza kumenyaako nezimbidde ebbanga panvu of course ndiko ne mwoyo muyitirivu wa Mukama mubeere bulungi that's it isima tumubaletedde for you to have some hope in you yesterday twayogere nnyo ku hope tekuggwangamu isima naye yatuuka ne bimusobera naye lumu one particular decision life ye alabanga ya dengolo. Thank you so much. See you Monday. Have a beautiful weekend. Akome.